Bange ewaka jjajja azaala jjajja teyavuga ku moroka yadde pikipiki yadde akagaali mu lugya. Ozze ku jjajja azaala taata wo nga naye bw'atyo. Taata wo atuuse ekkaddiwa emyaka ali mu 90 kati naye tavuganga ku mmotoka yadde akagaali. Tokyewuunya. Tokyewuunya lwaki gwe oli bw'otyo. Kati gwe olina kuzuula buzuuzi wa we kaakyamira n'ogamba mbaaya mbaaya lwakuba oluguudo olwo luba luzibu. Luzitowa. Achachachacha. Olina okuba nga naawe Ogamba ogyewo okukyusa leeni. Period. Period. Olina okuba nga naawe obwongo osazeewo busaze 99 ku buli 100. Naye bw'obeera ng'ekyo tosobola kukizuula, nga tosobola kwezuula. Background mu family mw'ova. Ky'ova olaba ng'osanga omuntu nga bw'atyo bw'ali, nga maama bw'atyo bwe yali, taata teyatuukako waka, bajjajja tebyaliyo, naye ate nno munnange nga baafumba. Nga we bali babakuzizza. Nze nalabye abafumba abantu ekikulu ekyo bafumba nnyo. Baba bagumiikiriza ebigenze ewala. Anti alina essuubi, buli lunaku asuubira. Asuubira. Ate abaami babalimba. Yes. Anti bagamba omukyala afumbira ku birimbo. Oba banaye batugende waffe. Abamu abakyala mbabuusa. Tandika kati okube flashback mu family mw'ozaalibwa. Maama ali atya, taata ali atya, naawe gy'oli wasobole okunyumira. Mazima. Bw'obeera ng'ewaka maama wamulaba nga kireereese, gwe genda ogambe nti sijja kuba kireereese, Nedda. Weewaawo nti kava ku ngozi. Akaze kava ku ngozi. Eryayonsa lye littula. Awo okukyusa leeni kyava agamba nti olina okwezuula. Period. Waliwo nalabako omukyala kino kitutteko oko akaseera. Omukyala nabiraba ku mawulire, it was Bukedde TV. Yes. Omukyala ng'akubagana ne muwala we. Maama nakyeyombekedde. N'abaana abakuziza nga bali awo. Kitegeeza maama ayingiza nga bw'ayagala oba alya nga bw'ayagala. Mu kumaliriza n'aliiramu n'ow'omwana. Bw'amala okuliiramu ow'omwana, omwana akizuula nti maama ali ewange. Lwali lutalo zisa byalo. Omwana yayimirira n'agamba maama we, gw'olowooza. Yasooka kumubuuza nti maama oyagala otya omwami wange? Omuko. Omuko. Maama naye n'aleekaana n'omwana ng'ayogera ekigambo eky'obusiru ennyo. Nze awo mba kuba nze nali nsirika busirisi ne neesibira mu nnyumba ne kamera tezaali nkutte. Bagamba bugambi nti taliiwo. Okitegedde? Naye yatuuka n'ayogera eky'obusiru n'agamba si gwe wayingirira nze naye nga kale banewulira embizzi eno. Embizzi si naye zino ennundu ez'omu mayumba eno ya mu nsiko. Embizzi eyo. Maama imagine. Gamba mwana wo. Nti gwe wayingirira nze. Ng'oli ku mukodomi wo. Bwe ngiyita embizzi y'omu nsiko mba musobya. Obwo obukogwe wabuvaako wabugema ddala n'ogamba nti mbugemye. Nze mbabuulira bantu mmwe mutunuulire abazadde ababazaala bali batya. Njogera ku mmwe abayingira obufumbo, njogera ku mmwe abalina abaagalwa, njogera ku mmwe abalina we mwagala okutuuka. Musooke mutunuulire backgrounds. Bw'ebeera nga nfu totally wezuula olinnye eggaali, olinnye y'amagye. Linnya y'amagye panda gaali. Awo oba ojja kumalako. Oba ojja kumalako. Omuntu alinnye ey'amagye aba tatya loss. Bakiyita kutala afia. Kyonna. Bakiyita kutala afia. Ate nze mbabuulire. N'ogirabako number plate nga y'amagye n'ogamba nze nninye. N'ogirinnya n'ogamba kati wano ntala afia. Ekijja kijje. Either bantwala Kyankwanzi, bantwala Kagamba oba bandeka mu kibuga. Ninze ngirinye sigenda kutambuza bigere. Gw'osalawo tona. Uganda eno zaabu. Era Uganda zaabu. Atai. Aha. Ku mukutu kwe tuli, tweyanza ge mwena abeekumira ku mukutu guno, mwebale nnyo, mwebale ddala. Mbasaba mwongere okusubscribinga, mwongere okusharinga, mucommentinge. Abalikinge. Omukutu Tronaz, amanya Tronaz. Nange nyongera okubaaniriza nate era. Erinnya nga bulijjo Wannyana Kabuladde akomyewo. Yes. Avuddeyo mu exile. Kulikayo. Nvuddeyo naye nga mbaagala nnyo abalabi ba Tronas Media. Mwebale kutwagala. Okay. Wannyana Agnes gemanyi. Nkalabye. Kulikayo gy'obadde. Nvuddeyo oba navuddeyo. Nga gwe badde bafumbirira. Ah. Hey. Oba obadde ofumbirira. Hey. Ekikola kyekyo. Komaawo maama. Mpola mpola. Ekikula. Tobabuusa. Kikula kyekyo. Oli bulungi. Nnyo nga bw'ondaba. Era singa mbadde nnyinako question mark. Singa era erabika. Abaana badde bakukaaba ku miisinga bagaba bannange. Nga takyawandula. Wamma nkomyewo abalabi ba social media eno eya Tronas. Era tubasuubiza nti tugenda kubawa birungi nga bulijjo. Ekirala mbasaba bw'oba ng'oyiga ng'oyigamu ky'oba oyizeemu kipracticinge. Sikukikomyawo. Sikukikomyawo nti nayizeemu bw'ofuna ky'ojjamu kikozese n'amaanyi osobole okuganyulwa mu nsi eno. Okay. Abantu muleme ebintu kubikomyawo nti olw'okuba okifunye n'okirekaawo mu bbanga. Ekintu kitwale ng'ensonga. Naddala ebyamakulu. Omanyi Tronas byawukana. Waliwo oli nga ye atwala kya kisiru. Nga ye ekimuleeta ku social media ng'anoonyaako nsobi. Ne wabaawo omulala ajja ng'anoonyako kyakuyiga. Kati buli muntu ky'oyagalako kikole n'amaanyi. Tobeera mu kuwoza mbu ate abannaye ate leero bagambye naba tukooya nabo. Bw'oba owulira ng'okyetaaze kitwale ng'ensonga. Ng'ensonga ekyamakulu. Waliwo yankubira n'aŋŋamba nti nkubuulire essimu eno eno Tronas nti essimu eno njije kubbayo. Konzo obadde ogamba otya maama? Kakati mwogedde ku nsonga eno. Abasajja tebaagala genda waffe. Nze owaffe owange mulemeddeko konze mwakyeteekateeka tayi. N'aŋŋamba nedda ssente azirina. Sikugamba nti zigaanye. Namugamba wakiri tugende abuuzeeko ku bazadde bange just ababuuzeeko naye ankunkumuddemu abaana. Ebiseera ebisinga Tronas era kino kinzijidde ku mutima. Obwedda ntudde wano wembadde ntudde nga nkirowoozaako. Bw'olaba nga omuntu ali bw'atyo, sooka otunuulire maama ye yali atya. Maama akuzaala. Osobola okuba nga gwe okirwanyeeko kibeere nga naye maama ye teyafuna na gw'asiinya nti amutwala eka. Oba nga naye omwami yali amuyina. Nga naye ssente aziyina naye ng'oluusi taata yatuuka na kufa. Naye ng'ewaabwe w'omukyala tatuuseeyo. Nga tatuuseeyo. Kigoba nsonga. Nga kigoba nsonga. Ebintu ebyo nabyogerako eri mu kusooka nti bw'okizuula nga bwe kityo. In fact obulamu bw'omuntu yenna alaba Tronas Media. Ata mukazi, ata mukyala, ata mwami, ata musajja. Nga tonnagamba nti embeera eno ennemeredde, sooka otunuulire background. Bange ewaka jjajja azaala jjajja teyavuga ku mmotoka yadde pikipiki yadde akagaali mu luggya. Ozze ku jjajja azaala taata wo nga naye bw'atyo. Taata wo atuuse ekkaddiwa emyaka ali mu 90 kati. Naye tavuganga ku mmotoka yadde akagaali. Tokyewuunya. Tokyewuunya lwaki ggwe oli bw'otyo. Kati ggwe olina kuzuula buzuuzi wa we kaakyamira. N'ogamba mbaaya mbaaya. Lwakuba oluguudo olwo luba luzibu. Luzitowa. Achachachacha. Olina okuba nga naawe okukyusa leeni. Period. Period. Olina okuba nga naawe obwongo osazeewo busaze 99 ku buli 100. Naye bw'obeera ng'ekyo tosobola kukizuula, nga tosobola kwezuula. Background mu famire mw'ova. Ky'ova olaba ng'osanga omuntu nga bw'atyo bw'ali. Nga maama bw'atyo bwe yali, taata teyatuukako waka, bajjajja tebyaliyo, naye ate nno munnange nga baafumba. Nga we bali babakuzizza. Nze nalabye abafumba abantu ekikulu ekyo bafumba nnyo. Baba bagumiikiriza ebigenze ewala. Anti alina essuubi buli lunaku asuubira. Ate abaami babalimba. Anti bagamba omukyala afumbira ku birimbo. Oba banayo batugende waffe. Abamu abakyala mbabuusa. Tandika kati okube flashback mu famire mw'ozaalibwa. Maama ali atya, taata ali atya, naawe gy'oli wasobole okunyumira. Bw'obeera ng'ewaka maama wamulaba nga kireereese, gwe genda ogambe nti sijja kuba kireereese, weewaawo nti kava ku ngozi. Akaze kava ku ngozi, eryayonsa lyerittula. Awo okukyusa leeni kyava agamba nti olina okwezuula. Period. Waliwo nalabako omukyala, kino kitutteko oko akaseera, omukyala nabiraba ku mawulire, it was Bukedde TV. Yes, omukyala ng'akubagana ne muwala we. Hey. Maama nakyeyombekedde n'abaana abakuziza nga bali awo. Kitegeeza maama ayingiza nga bw'ayagala oba alya nga bw'ayagala. Mu kumaliriza n'aliiramu n'ow'omwana. Hey. Bw'amala okuliiramu ow'omwana, omwana akizuula nti maama ali ewange. Lwali lutalo zisa byalo. Omwana yayimirira n'agamba maama we, gw'olowooza, yasooka kumubuuza nti maama oyagala otya omwami wange? Omuko. Omuko. Maama naye n'aleekaana n'omwana ng'ayogera ekigambo eky'obusiru ennyo. Nze awo mba kuba nze nali nsirika busirisi ne neesibira mu nnyumba ne kamera tezaali nkutte. Bagamba bugambi nti taliiwo. Okitegedde? Naye yatuuka n'ayogera ekyobusiru n'agamba si gwe wayingirira nze, naye nga kale banewulira embizzi eno. Embizzi si naye zino ennundu ez'omu mayumba, eno ya mu nsiko. Embizzi eyo. Maama imagine. Gamba mwana wo. Nti gwe wayingirira nze. Ng'oli ku mukodomi wo. Bwe ngiyita embizzi y'omu nsiko mba musobya. Obwo obukogwe wabuvaako wabugema ddala n'ogamba nti mbugemye. Nze mbabuulira bantu mmwe mutunuulire abazadde ababazaala bali batya. Njogera ku mmwe abayingira obufumbo, njogera ku mmwe abalina abaagalwa, njogera ku mmwe abalina we mwagala okutuuka. Musooke mutunuulire backgrounds. Bw'ebeera nga nfu totally, wezuula olinye eggaali, olinye y'amagye. Linnya y'amagye panda gaali. Awo oba ojja kumalako. Oba ojja kumalako. Omuntu alinnya ey'amagye aba tatya loss. Bakiyita kutala afia. Kyonna. Bakiyita kutala afia. Ate nze mbabuulire. N'ogirabako number plate nga y'amagye n'ogamba nze nninye. N'ogirinnya n'ogamba kati wano ntala afia. Ekijja kijje. Either bantwala Kyankwanzi, bantwala Kagamba oba bandeka mu kibuga. Ninze njirinnye sigenda kutambuza bigere. Gw'osalawo tona ka ground yo. N'akagalo ke bayita okubeeramu ak'obuntu kakulu nnyo. Kikulu nnyo ekyo. Tobeeraawo n'omala n'osalawo obusazi n'ogamba nti nze byagaana n'ekisajja kyantama, kisajja kinzadde mu buzazi baana. Weewaawo mulimu abasiru. N'asalawo obusazi. Naye nga yeerabidde kuliko abaana waabwe webali. Balamu era bakwetaaga. Tosalawo obusazi kukola bintu bya nonsense. Lumba ng'omanyi nti wano kirumbo kye nnumbye kiteekeddwa okunzigusa gye ndaga. Njagala saagala. Muwulidde basebo ne bannyabo. Saba Katonda munaaye kiki ekiremeseza mulimu n'okusaba ennyo ennyo si kwe kuggusa ensonga. Yes, kuzuula ky'oli n'olumba. N'olumba obadde okimanyi nga nakyogerako olumu ne ŋŋamba ne bw'obeera ng'osaala omusaala ogwo nga gwe komanda waagwo osobola okufa ng'otambuza bigere. Gwe genda otunuulire ku makanisa, ku makereziya, ku mizigiti, abantu abasingako obugagga be bapaakingako emmotoka bokka. Naye namba esingako obunene ebeera y'abaki? Webale nnyo ssebo. Okusaba ennyo, okusiiba mu kereziya, okusiiba mu kkanisa, okusiiba ku muzigiti si kye kireeta okuwangula. Kusalawo kutegeera ki ky'oli n'ogamba kati nnumba mbaaya. Mbaaya. Kama mbaya mbaya. Olwaleero nze musumba wange yali asomesa awo n'agamba nga balangirira okugoba abantu ku kkubo. N'agamba nti yasomesa ekigambo nakati nkifumiitirizaako ne ŋŋamba true. Yagamba nti bagobye abantu ku nguudo. Kati kye kiseera ky'abantu okudda ku nguudo ate. Ako kabagezi bokka. Bagobye abantu ku nguudo. Kati ate kye kiseera ky'abantu okudda ku ki? Ku nguudo. Kasita oba ng'olina ki? Obwongo. So mbasaba abalaba Tronas Media, salawo leero ky'onaabeera enkya. Tokkiriza famire yo kubonaabona, tokkiriza bantu b'olina kukaaba kayirigombe ng'ate osobola okusalawo emyaka ne bw'obeera ng'olina 50 Tronas. Mba nkulaba ng'omuvubuka oba okyasobola. Oba okyasobola. Nze ndi wano emyaka ndi mu 40. Olwaleero njogedde. Aze mulala muko kano kabuze. Nyingidde 40 naye ne bwonsanga mbaana aba 25 sobola okubabeeramu. Bekasa wangamba 218 awo nenzikiriza. Nyingidde 40. Naye gwe ntunuulira ondabe nti ddala kituufu wempereza 50 naaba nvudde ku mulembe nga bwonda nasalawo sisobola kukkiriza kudda mabega, nyina kusonga mbere. Songa mbere. Yes. 40 nagikutula mwezi gwa January ng'ennaku z'omwezi 17. Nenjikongula. Naye n'osigala ng'ogamba songa mbere. Nga bw'ondaba naawe. Wamma gwe bw'ontunuulira ndaba kutonazi media ogimpa. Teri kuva ku mulembe. Nkyali baby. Naye nga byonna obisanga wano ebyo byonna. Wano ku Tonazi Media. Ebimu tugendako mu kusaaga kubanga ka muntu. Ekirala mwemanyiize nnyo okusimayiringa. Abantu banyiga nnyo bannange. Bambi ne olina abeera ng'ali gumite. Kwekubagiza okususse. Yes, mwemanyiize okufuna ebintu ebibabuzaabuza. Abantu abawuliriza music mumuwulirize. Ate kakati sikusuubira kubanga olina ebikusumbuwa ng'owuliriza Walumbe Zaaya atukola bw'ati. Noonyayo music agenda okukakkanya ebintu. Music awummuza ebirowoozo. Noonyayo music asobola okukakkanya. Abalaba movies nkukkiriza. Daba ekyo ekigenda okuwa essanyu. So ate tolaba bamusiseemu eriiso, eriiso balinuunye, balitutte kate we we we. Ogenda okumaliriza naawe entebe ogitidde odduke. Waleerabyeko ku firimu n'obeera ng'oli mu nnyumba wekka n'omala n'otunula eno n'otunula n'eno n'ogamba naye Mukama Katonda. Nze mbasaba bino bye mbagamba si mu bubi, mbibagamba mu bulungi. Yes, wuliriza ku music awummuze. Nze njagala nnyo country music. Ayayaya, mwagala nnyo. Ekyokubiri, funa ka movie bw'oba ng'olina obusobozi obukalaba. Atakalina, abaana b'ewaka bakubeerera ekikubagizo. So tobeerawo ate nabo n'obafuula hola. Abazadde abamu muddira agazibu gammwe ne mugatukuba. Abaana. Muddira nga olina agazibu go ogakuba abaana. Tokkiriza gazibu kukukulembera, kkiriza agazibu gakubeere mabega osobola okuwangula ensi eno. Ntumiddeko abasajja abazaala obuzaaza abaana. Mbatumiddeko ng'oli musajja naye nga gwe bakuyita kazaala bwana. Naye ng'okulabirira maneya ne emme mye nkulangiriddeko ekikwa ky'obunaku mu nsi muno ofe ng'ozunga. Paka lw'olitegeera nti abaana b'ozadde balina okulabirirwa. Nange ntumirako abakyala mwena abakeera kutegeka abaana n'okubatwala ku zivaani nga mwambadde za baya nga munda temulimu kantu, mujja kubwa pikipiki. Ekyo nakyogerako emabega eyo ne nkugamba nti we wakulira kiba kikulu. Kyogamba buli muntu atwala omwana ku vaani amutwala nga ayambadde abaya omutalinika. By the way, ate nno munnange olaba Tronas, mulimu n'abamu nga Katonda yabatonda ng'omubiri gwe baguyita sagala. Oba nga mulimu oba nga temuliimu nga ye bamuyita sagala. Ng'ekyo kyali ne bw'okulota togenda kimuggyako. Nga togenda kukimuggyako. Mbatumiddeko bataata mwe abazadde abaana abangi wabula mugukoze ogw'okuzaala ky'ova olaba n'obunaku bubeeyongedde. Kuzaala abaana nga temumanyi baana bwe balya, temumanyi baana bwe basoma. Naye temuddangamu kunenya bakazi abo abaddira emikolo gy'abaana bammwe ne bagitwala ebukojja. Babeera babeesasuza, bayimba luyimba lwa ttiti. Kankwesasuze bannange ekiba kibe. Akwesasuza bakwesasuza bwesasuza. Era oliwummite. Njogera amazima. Era oliwummite. Olinga baana b'e Kasese. Sigenda kubeera w'e Kasese. Naye mbasaba mwe mukole kye ŋŋamba obulamu bunyume. Mulabirire abaana bammwe be muzadde. Ekirala nina ekintu kye njagala okwogerako olwaleero. Nina omusajja yambuuzizza ekyo, si musajja sigenda kumwatuukiriza. Yabuuzza ekibuuzo n'abuuza nti ku taata n'omwana gwe ng'omukazi wandyagadde ani ayinza okufa? Kye kibuuzo ngenda kireka ku Tonaz Media. Ndabe. Ku taata? Taata. Oba omwami? N'omwana. Gw'omukyala. Ani gw'ogamba nti afe? Bwe bagamba nti ani abaafa, ani gw'owaayo? Ebikazi nga bwe mbimanyi, egenda kuwaayo taata. Ah, gwe bagambye buli muntu ali ku Tonaz Media, alaba Tonaz Media musajja, si musajja. Kuliko abaami okukola, balaba ebintu ebyo. Naye ekibuuzo oli yakibuuza nti ku taata n'omwana ani yandifudde? Nze nange simanyi answer. Tonaz, wamma ojja kumbuulirako bagambye batya. Abaana mu comment section mangu ddala bagenda ziweereza. Nze sifuddeyo, wamma mumbuulire. Naye kisinga okunyiiza, agikuweereza nga yeeteeka mu private, tosobola mulaba, n'agiddamu bulungi nnyo pu n'akikubawo. N'ogenda wali omulabe ng'ali mu private, n'ogamba, "Yi, kata tonnantegeera," nti n'omulala najja noyamukeberako nga naye ali mu private. Naye gwe wamma ogamba otya? Kubanga mu butuufu ekizibu Awo wengenda okutegeerera ekyo kyo, ngenda kukigoberera. Ebirala byonna nyinza n'obutabiteekako omulaka kulaba ki oba ki, naye ako nja kukagoberera. Ku taata n'omwana ani yandifudde? Ba commenters njagala mube bangi. Manye. Ate okusinga nga muli bakazi. Nedda, n'abasajja musobola okwedefendinga. Anti kati obeera ogamba nti n'omukazi, anti omusajja alina okubeera bw'ati, nti gwe omusajja N'omusajja asobola okomentinga nga yedefendinga, naye kino mostly kiri ku bakazi oba abakyala. Ku musajja, ku mwami, ku taata n'omwana ani yandifudde n'osigaza ki? Ninze answer yammwe eyo njagala giwulirako. Nze nagiriddeko ku bawala, ba slayers, Queens. ba queens, abalina enjala z'engalo ezikoma mu bigere. Batumiddeko nyongo. Nga kugamba bw'aba yeetakula, akola bukozi bw'ati, gagenda ali ku kigere ne kamutakula. Bambi mbasaba mutusalireko enjala ezo, mubeere abantu ab'omuzinzi. Abakazi, abaana abawala abalina enjala ezo eza namulimi. Nazzi kuno omwana omuwala tewakuzanga byala bwe bityo. Mbu bwe basanga nga omuntu ng'alina enjala bwe zityo, nga bagamba alabika atwaliramu butwa. Mubeeramu ekkoto lirabanga, mubeeramu ekkoto lirabanga pitirivu, tezitukulangako. Ne bw'onaaba ne bw'okola otya, tebakulimba nti enjala z'omunda ezo zitukula. Kyonkubulya mazima. Olaba obwange mbeera mbusala. Butereevu nze zange. Mbe ndaba buli dakiika 2 kabeera kakoze eki. Tunuulira akantu kano, kalaba kakyaka ka black, awoloza kakali ako. Oba tokategeera bulungi. Mugende musiige Cutex, Cutex. Mumusiige ku njala zammwe zennyini ez'engalo bw'oba nga obyagalako. Tobeera nga nze, nze ndiroko nnyo ebiri wamu, nze ndiroko. Genda kyekyandibadde ekituufu, emikono egyo. Naye waliyo n'ennyimpi ennaku zino. Enki? Enjala. Ze bateekako? Naye lwaki Ate weekookera? Zivaako. Lwaki weekookera? Abakazi nze wenabatiira abakazi awo awookawokaawo bwe tudda mu katundu ako. Bwe tuba nga twogera ku kintu kye bayita beauty, tekitegeeza kwekookera. Obulungi bw'omukazi buli mu mutwe. Butya? Obulungi bw'omukazi buli mu mutwe. Omutwe bwe guba nga gulinga nsujju, Gukunkumukamu nsigo, obulungi bwo tebulabika. Omukazi omulungi alina okuba ng'alina amagezi. Obuuza nga Zali. Omukazi omuyitirivu gwe tugaa nti ono mubalagavu, ensi yonna ng'emmwe kugamba ewulira eri iga okumutunulako wakibutunuzi bwe, omutwe gulina okuba nga gutambula speed 88. Otegeera nnyo, olowooza nnyo, ebikolwa byo nga bitwala eddaala eddene omuntu omulala okubisomako. Ntegerekeka? Otegerekese. Naye bw'obeera ng'oli omutwe nga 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 amagezi gaziramu, ne bw'oba nga gw'osinga okwesiga ekizigo mu Uganda, oba useless. Tebikola. Tebikola. Amagezi, obulungi mutwe, obulungi bwongo. Olina kyoyongerako muno gw'oli naye. Exactly, that is what I mean. Bw'oba tolina kyoyongera ku muntu. Obulungi bwo tebulabika. Naye okuba wategedde omwami yafunye ssente, tugendeko ku gundi ku biiki, ate kati mu kivulu kya gundi. Kyova olaba babayitamu buyisi. Ng'alaba omugaso gwo omuto mutono. Naye omukazi yenna omulungi tekikwetaagisa kwekukerako maala. Ebigambo by'oyogera mu bantu ne mu banno kiraga kinene obulungi bwo. Kyekiri kye wayogerako noga nti osanga omukazi nga ali awo bw'atyo bw'atyo, ayambala bw'atyo bw'atyo, naye ng'afumba ate ng'omusajja amufiirako, omukazi oyo mulungi. Mbu bano basigala bakutambulako nabo mu bivulu kugendako. Anti era kyova olaba, anti era awo kyova olaba nga kizibu okuwangaalira w'aba atudde. Abo be bantu be bayita abaagala ebitaliiwo. Ebiyidde. Ebitaliiwo. Ng'ekitaliiwo ye ky'ayagala. Emmotoka ne jjajja we yafa tavuze yadde akagaali, ye ng'agamba nti njagala mmotoka. Hilux. Njagala mmotoka ki eziriko kati ez'akabi. Mark X. Njagala TX. Jjajja we yafa aguze akagaali. By'okoogamu omwana wa munno nga bw'oyagala. N'ebirwadde ky'olaba nga biyitiŋŋana bingi. Abakazi batugumbudde abasajja pressure. Amuteeka ku pressure. So mbasaba abaana abawala. Omukazi abeera asaba bagule emmotoka waka. Ne bagigula. Bwe mamala okutuuka bweti n'agamba nti kati eyange ejja ddi? Ng'omukyala. Gwe yagguliddeyo ddi? Naawe akugulira yasooka akugulira eyo. Anti mubadde musaba muguleyo emmotoka waka ne mugigula. Tomala gigula ng'agamba nti kati eyange ejja ddi? Omukazi ow'amagezi azimba amaka ge ye. Naye omusirusiru agaabya bwabya. Comment section n'ako kapaati kammwe. Kino tekiri ku bafumbo bokka. Yes. N'abali mu courtships. Ate abo be basinga balina okuba nga beetereeza ennyo. Bantu mmwe oba oyagala omuvubuka oyo gw'olina, omusajja gw'olina agende wammwe, okuggyako nga waliwo ensonga eri gye mbadde njogerako emabega. Omukazi ow'amagezi azimba amaka ge. Oba azimba omukwano gwe ye. Naye omusirusiru agwabya bwabya. Omusirusiru yaliwa n'omugezi yaliwa. Omusirusiru asikamu busisi. Ebyamangu. Alyamu buli. Naye omuntu tafaayo oba kugamba kisigaddewo oba kiweddewo. Bwe kiggwawo nga agenda ku kirala. Waliwo omuyimbi yayimba oluyimba lwe saagala mu bulamu bwange lugamba bwonkalaba ntya nga nnoonya ate anambudaabuda omukazi tadiba yena kimanyi. Abo abakazi badiba. Omukazi mudiba. Naye ebiseera ebisinga ekyo. Ate badibye luno. So beera omuntu ow'amagezi nga bw'oba nga olimye bijanjaalo nga bw'omala okukungula olina ensigo endala gy'ogenda okusimba. So si kulya buli n'omalawo. Buli bw'omalawo ogenda kusabiriza oba kubba. Oba ntegeerekese. So ekyo mu kinootingi. Twesootinge tubeere abantu ab'amagezi, emitwe gyaffe gigane kubeera mitwe so si mugejjo. Nti yagejja kitwe naye tekirinaamu. Akikubye point. Njagala ate we tuba nga tusomesa. Ntumiddeko abantu abalayikinga ebintu bye tusomesa. So n'amannya ago nadde nagalisitiize nga njagala okuboogerako, next time nja bakoonako. Balayikinga ate ne bakomentinga. Mannya ago agamu nadde nafunako obudde ne ngalistinga wansi. Ngerabidde bwerabizi. Njagaleeta. One day one time mboogereko. Nammwe mwetegedde. Kubanga nammwe bennyini mwemanyi nti ekintu mukitadde ku level ndala. Ate gwe atabyetaaga oba okomentingako byaki. Kitegeeza oba olina ky'oweetaaga. Yes. Waliwo olunaku bwe lukya n'osanga mu comment section ng'eringa efuuse classroom. Yes. Nandibadde nkyogerako naye kansirike. Nakirabako twali twogera ku muntu oyo muyimbi. Ne mbalaba. Okay. Ekirala abamwe abalina ewaka wammwe mweyigirize nnyo. Ne bwe waba nga dining weziri bwe zaali tezinnabaawo mwali temusitama. Mweyigirize nnyo naddala abakazi n'abaana bammwe abawala okutuulako wansi. Oba ekyo ne bw'oba ne dining mu nnyumba eh. Mwemanyiize okutuulako wansi. Ekyo kifaanaganako omukazi azadde naye ng'otuula butuuzi mu ntebe. Olina okutuula kuba omubiri gwo ogwo gulina ebizibu byagwo. Abakazi bw'omala okuzaala tukusuubira okuba ng'omalira ddala ekiseera ng'otuulako wansi ng'ekisinziiro kikuwaniriddeko. Babagamba ne mudda eyo ne mutandika okuyomba, kati no laba oba ono yavuddewa, kakati abino atugamba biki, naye ng'ate mubimanyi nga bye bituufu. Bannaye nazzikuno abakazi mwali temutuula waggulu. Era waaliwo n'ensonga. Mwali temutuula waggulu nga mulya mmere. Waaliwo n'ensonga lwaki omukyala yatuulanga wansi n'abaana bonna, taata nga yekka yatuula mu mwami akooye ye n'alya emmere. Mbiraba ku masomero nga tugenda, omanyi nze nkola VD, tebanyumiza omwana ku VD byabadde bitya, aa ebbanga lyonna. Era bw'oba abasajja abalina okufuna ebirabo, ndi omu ku abo. Tumukubireko tonazi mu ngalo. Ngenda ku VD, mbiraba ku VD eyo. Essomero liteekawo obutebe, abazadde mugenda n'emikeeka, obutebe obubeera bw'abasajja, era buli gundi abazze okukyalira omwana babasuubira okukifunayo akatebe wali kamu akataata, oba nga bazze bataata babiri, oba nga bazze basajja babiri, obutebe bubiri. Ekintu ekyo tonazi, lwakubanga abala baffe abamu bakyatuyita nnyo aba analog. Eh, naye be ba analog bo bennyini be ba analog. Kasita Kazibwe Kapo yabagamba. Naye olwaleero gwe omukyala oba omuwala, ne bw'obeera ng'oli mu courtship, sikusuubira kubanga wagenze wa boyfriend wo, eh, n'otalama naawe kubanga wasanze yagula dining ate eri modern, n'otuula kuli n'okajjala. Nkusuubira kuba na mpisa, tuulekoko wansi. Omukazi yenna ensawo terina kubulamu leesu, mukazi yenna ensawo terina kubulamu mpiso, mukazi yenna ensawo terina kubulamu kikwanso, terina kubulamu wuzi, terina kubulamu jirita, terina kubulamu makansi. Byonna birina ensonga. Bw'obanga mmwe abagenda ba boyfriends ng'ogendayo ewuwe, tuulako wansi. Muleke kutalama. Nako omukwano gwange omukaawo mu wiiki, weeks ndoza ziringa, eh, nedda, wiiki eyo gye tukubye amabega, tugenda ne tutuukawo, omuntu oyo nga mwagala alaswala. Nga oyagala naye akirabe. Kola ekyo kyenkoze, kola ekyo kyenkoze. Bantu mmwe, okuwaŋŋana ebitiibwa, ekitiibwa bakiwa kyewa. Njogera ku basajja abagwanira okuweebwa ebiki. Bino byenjogera si bya tekigwanira buli musajja oba buli mwami. Aa, njogera ku abo abagwanira, kubanga omuntu asobola okubeera ng'ali mu courtship naye ng'omuvubuka oyo akola bya kyami, naye nga n'omuwala tannamuwasa, naye ng'awulira amuvunanyizibwako 100. Kati njogera ku bantu abagasa. Saawa eno oyo atagasa, koppamu ofuuke agasa. Bw'obeera ng'oli mwana muwala ng'olaba boyfriend wo gw'olina bimugwana, bimukole byonna, ebyaleero n'ebyedda, obulamu bujja kunyuma. N'ebyenkya. N'ebyenkya. Naye kiruma nnyo ng'oli mwana muwala naye nga n'amaviivi ago gafukamiza wansi, okubanga okimanyi nti gakkakkana bulungi, ate bali nga luno tokisobola. Bw'oba ng'oli wa wano ng'oli Munyankole nga wajja Buganda, bw'ogenda e Bulyambwa, nga naawe ogirya. Nange muninde, bwe najja ewammwe nja kukola kyemukola, mpeteko omugongo, taata nkooneko. Yes, naye bw'oba ng'okimanyi wooli culture efukamira, fukamira. Omuntu abawulira bwe njogera ku buwangwa n'ennono bantwala mu busamize, naye nsuubira okuba nga ebyo bye ndi mu kwogera bigwa mu buwangwa. Abaana abawala muyitiridde. Mwana omuwala olina ofukamira. Ekirala, musabukana nnyo. Bigambo bingi mugenda ne mubiyiwa buyi nga biringa nga mazzi, temulinaamu stapuli mu kamwa kammwe. Buno obugundi obugenda bwebateeka mu ggaali, buno amasasi, babiyiwa Babaluka bubalusi. Wakafuna boyfriend naye omunyumiziza nga maama wo bwe yafa entunuka, ate jjajja wange yafa nkalaba, ate nze betasataffe boolaba tusula mu kasiisira, ate nkwegayiridde genda obeeko wookoma. Omukazi newamagezi nakyogedde dda. Azimba zimba buzimbi, omwo mulimu emizi. Mu bantu abasi abazimba mulimu emizi. Oba toyagala muntu oyo akwetamu ennyo, ŋŋambye njogera kubagasa. Nammwe abatagasa bwe mukiraba ng'olaba obadde otwalibwa mu category y'abatagasa, bw'opiikingamu kopiikinze, yanguwa mangu ojje mu group. Abaana abawala bali luno. Babitirivu. Musoga akoba ati babitirivu ino. Abaana abawala muyitiridde ebigambo bingi, abamu bye bibalemeseza n'okuwangala ne ba boyfriends bammwe n'abaami bammwe. Omwami akusuubizayo busuubiza kutwala out, buli mukwano gwo yenna gw'olina n'omubuulira nga omwami bwakutwala out. Bwambabuulirako obuwulizi nga tazze nabo, bonna n'abaleeta. Mujje tugende tukibbe, mujje tugende tukinywe, mujje tugende tukirye, nkusekeredde. Ogenda kumaliriza nga neyandibedde naawe wamwonoona dda. Anti mu abo bonna b'ojja nabo, mwe mubeera omu ng'alaba nga ye muntu. Mu abo bozze nabo, ate ye n'ajjamu n'alabamu asinga gwe yamuleeta, n'amwetwalira. Kyova olaba ebintu ebyo bye biri bye nali njogerako emabega, tubisanga nnyo. By the way, abandaba, nze nkola ku mikolo, ntimba emikolo, nkola ku bagole, kwanjula n'embaga, makeup, byonna mbikola. Bw'oba olina omukolo gwonna, sobola okuyita wano. N'omutuukirira. Yes. N'ogenda n'omukolo ne gunyumira. Nekirala, nze ndi wa mobile, nsobola okutambula wonna, sina we situuka. Sobola okugenda eri mu bahumite. Ne bwekuba kuyitamu. Eh? N'ogendako walinga ku booda. Wonna ntuukawo, kubanga bwe nkwatako ku luguudo luno olwa Jinja, nze wa wonna eri salo ya Uganda na Kenya. Malaba. Malaba. Busia. Ntuuka, sina gye situuka. Tronas, kati nkugambye nabaddewo, so Ono naye ali humite. Nsinga nawo ku ekyo kyoyogera. Eh, nkisinga nako. Singa mbadde nyina engeri gye nsobola okikyusaamu. Nze nasalawo kukola ekintu ekituufu kyendaba nga kituufu, tekirina gwe kirumya, tekirina gwe kiyisaamu maaso, wabula nga kimwongerako. Eh, oyo yenze. Olina embaga, kwanjula, oyagala kukwambaza, kutimbira mukolo gwo. N'abaami mbambaza. Eh? N'abaami sobola okubeera ng'omwami talina busobozi bugula suuti, ng'enfuna ntonotono, nsobola okumwambaza n'abeera class. Ekyo kiwulidde? Wanyana Agnes asobola kukolera ebyo byonna, omukolo gwo ne gushininga. Ye ate sirina class nti nze nkola ku baakabi bokka. Ne bw'oba wa class ki, ne bw'obeera wa low class, nkukwatamu n'ovaawo ng'osiimye, ate nga tonyigiriziddwa. Yes. Abantu abo ndwawo bafuna. Nina omwami gwe nawulidde gwe njagala kusinkana. Mwami oyo afumba ku mikolo, naye akulaga nti asobola kugenda n'afumba ku mukolo ogwa Sudiiru, naye n'akulaga nti agenda n'afumbira ku mukolo oguli ebusunju. Nebusunju oyogedde kumpi. Ekifaananyi kyenkuwa gusobola okuba nga guli Kabera Maido, naye nga gwa munene, naye nga akulaga nti nobwe guba mutono, ye taliiko class, bonna ba clients be. Abantu abo tuba bazadde. Batono tebalabika. Era nze abantu bendabye abasinga obungi baagala kina kihago, sijja gusobola, bafune gwe baguwa, naye oli ye tagoba mukolo. Ne bw'oba oli oti, ate oba ne kano nkabagamba, ne bw'oba nga tomanyi wotandikira nakyo zaako, gwe nze kasita ombuulira ky'olina, nsobola okukukolera bulungi nnyo ekintu novaawo ng'osiimye n'omutima gutya. Ekyo kumubuulira kyalina ategeeza kimu ekyo nti bajeti yaffe mu butuufu ntono, eri bweti, n'obeera mulambulukufu, awo no n'akutematemera ebintu bisobola okubeeza. Ate era okumanya nze Katonda yampa mutima gwange, emikolo egyo sigirekerera nti mbawe buwi bintu mugende oba biki. Nze kennyini ntambula. Obeerawo. Ntambula, nina ensonga ezintambuza, era bye bino bye bimu ku byensomesa. Nti gye ntambula wangi nnyo, nsanze ng'abantu abo balina ebintu ebye bayita ettima gye baba bagenze. Kati ng'ebintu ebyo ebimu tulwanagana nabyo bulwanaganyi, n'oyingira ku mukolo gw'omuntu ng'ogenda gukolako, naye nga yennyini omugole gw'ogenda okukolako nga alina ekintu ekitali kituufu ekimuliko. Abamu bagwa eddalu, mubalaba nga beeyambula. Ntambula neŋŋenderako. Nange nensinziira nemukoowoola Katonda oyo anfaanana nga bwendi bwendi. Awo ndowooza okitegedde. Tolajjala n'ogamba nti bannange, ate bannaye omukolo gwange ate nkole ntya, ate nananyamba. Okitegedde. Sigabako ku namba yange eyo. Ey'omulimu. Yes, eri 0771. 771. 82. 82. 01. 0 1. 56. 56. 0771 82 01 56. Awo nno ojja kubanga omufunye awo, osobole okubanga ekintu kyo kikunyuma. Abantu muleete emirimu, abantu babakolere. Ate bannaaye, kubanga olaba omuntu nga muzadde. Eh, nafuuka muzadde. Kati nyina omukolo ogumu gwe naliko era side eyo, era waliwo omukyala eyanconnectinga ku bantu abo, baali Busoga. Nengenda nembakolera okuva mu kwanjula, netuvayo netuwumulamu olunaku lumu, netugenda netukola wedding. Nga nyina era okutambula neŋŋenda nemwambaza nenkola ntya, naye nga buli bantu bagamba, "Nanga akagole kaffe kalabisa bulungi," naye nga tomanyi kye bayiseemu kutuuka ku ekyo. Gwokimanyi. Ah, nze nkimanyi nzekka. Kati ng'omuntu bwakulaba agamba, "Ah, oyo baabaze yayodde," naye nga nedda. Wabula ng'ogyeko ekyokuba nti otunda linnya, abantu bano beetaaga help. Ate be bangi. Be bangi ennyo. Kyova olaba nvumirira nnyo abantu abagenze, si kukivumirira kubanga sente z'oba ozirina. Nazzi kuno okwanjula tekwabeeranga nga bw'okulaba ssaawa eno. Abantu abo bakoze kinene okwonoonera bano abawansi okutyayo kati mu kwanjula. Eh, omunaayi. Agamba ye kati nze n'atwalayo ki, ye bane kati nze ntwale ki, bane nze ntwale ki. Mukoze kinene, naye nammwe abatalina nnyo mbasaba, ekyo ky'olina pambana Kisobola. n'ekyo. Ffe abamu abakyasobola okukola nammwe weetuli. Nga tekigenda kukutwala genda mu bridals ziri ennene, nga weetuli mu bunene ne mu butono. Yes. Mwina kye muŋŋamba? Nedda ssebo. Mummanja awo nno ndowooza okitegedde. Naye akasimu ako tukakubako nga byamagezi. Eh, budde bwa mirimu ng'omanyi nti olina ky'oyagala. Nebwokakubako essaawa yonna sifudde eyo, kasita kiba nga kyamage. Kyamagezi. Kinaaba kya busiru, ndi mukambwe kambwe muko. Ate kumanya buuza ensi. Mukambwe kambwe muko, kasa kiba nga kivaako. Eh. Ebivaavaako ebyo sidiringa nabyo. Ndiringa nnyo mu bintu ebyamagezi. Kubanga akasimu ka mulimu, buli simu eyitako esuubirwa kuba nti eyagala kuleeta mulimu, oyina kyeweetaaga mu service ezo eziri wammanga. Oyagala ka makeup, abantu mubeera n'obubaga bwammwe, oyagalayo ka simple makeup. Timunaye tuli bantu 10, naye twagala ojja ka simple makeup, ojja tukoleko wano bwe tuti, kinaaba kitya tye atugenda kukolera mu kitundu bwe tutusinkane, twogere, tumalirize awo, tukole ki. Naye togamba nti ate simanyi biki biki ebitanyuma. Yes, so nga nzizeeyo ku mulamwa wali awo, mbadde njogera ku kyenkola. Abaana abawala mulekere awo emimwa okugita ennyo. Okwogerayogera ebyama byammwe bibaleetedde okudiba. Mwogera nnyo, nafunye omusajja wa kabi, banenza nkola bwati, banenza mpa bino, mpa biri, mpa bino. Ogenda kumaliriza nga oyo yennyini mukwano gwo yakulemesezza. Mwegendereza abantu be mulina, boogera batya nammwe. Asobola okubeera ng'ali naye tonaz, naye nga bw'aba ayogera naye amubuuza ebigambo katugeze bwe biti, ye mutuuseewa kati, ye muli kuki? Akugambayo kapya ki kati, gwe akako kamubuuza n'akakubuulira. Talina. Eh? Kyamutama. Oba okitegeera? Tayagala kiwuliza. Ayinza okumu- Tobiŋŋamba, tobiŋŋamba. Tomumbulira, tomumbulira. Eh, So eh. omusajja oyo yantama. Oba mwe- oba mwe mubajja waabo. Mubajja waabo. Naye nga gwakunoonya akube kifiiriza ate ye asigale ng'ayiseewo. So mbasaba aba baganda bange, mikwano gyange abawala n'abakyala, simanyi oba lwaki abakyala nayogerako nti n'abasajja bayiga olugambo, naye abakyala award nnene eyo no. Ebo balina nnene. Award. Eh. Balina award nnene. Esaana nakuva mu linnya lya award, kati basaana kubawa oba kiki? Simanyi. Bwe kuba kutikkirwa, oba balina zi masters oba zi PhD, simanyi. Basaana kati kubawa zi mmeeri. Bakazi mmwe mulina olugambo. Eh. Nazzi kuno akagamba k'Abaganda kagamba nti twekisize. Akira. Mbegeraako. Ebintu byo olaba mubeera n'abaami bammwe nga babanyumira mu buliri n'obivaayo n'obyasa. Bw'obinyumiza n'agamba kansale amagezi gonna ndabe byayogera oba bituufu. Ekyo ne Kinigeria nekirebyeko even recently. N'omubulira nze ankola bw'ati, ani abikutumye? Kati ate gw'onyumiza n'agamba nti, hey. Ngenda kusala amagezi gonna okulaba nga mufuna. Kandabe. Ate bw'amufuna n'osanga entalo. No, kati ago ge malogo g'osanga nga tegatuula, gatambula gataayaaya, galinga nswa Misana za tuku ssaawa 6. Oba okitegeera, mulekere awo okwogerayogera Era nze ennyo. nkubuulire, mbeera ŋŋamba abantu be mbeera nabo eyo mu community. Omwana omuwala oba mukazi weegendereza nga mukwano gw'omukazi ng'agamba, ng'omugamba bannaaye taata gundi ngamba, ah, nze kyantama, kyantama, saagala naga, tokyogerako. Oyo omuvangako. Kati nga naye ng'otovaawo ogamba kyakutama nti waayi ate abaana mbalekera ani oyo? Hey. Nze nze Tronas, abandaba kankibagambye, nze nalinako boyfriend mu myaka gyange. Naye natuuka kwawukana naye nga teriyo muntu n'omu amanyi nti nayagalako omuntu oyo. Eh? Anzaala ow'empologoma nalwadde. Oh. Nga ne bwe tuba tuli awo mu bantu, tosobola kisensinga. Kyali wakati w'abantu abo babiri. N'ekyatwawula teriyo n'omu alikimanya. Kyasigala w'abantu mwe mweka. Ah! Naye olwaleero omufuna leero zigenda okuwera ssaawa 9 nga buli muntu amanyi nga bw'ofunye boyfriend owakabi. Ofa ki n'ensi muganda wange? Ofa ki n'edduniya? Yamugulidde KFC. KFC, yangudde KFC. Alolololo. Kati no wategedde, katwagenze mu kushona azimanya bigendedde wa. Katwagenze no mu China's Mall. Ofa ki n'edduniya? Alowooza banyumiza banne. Banyumiza basanyufu. N'oyo omuganda waakuli ku lusegere omwana wa nnyoko omubaya saana lw'oli kizuula oli neebaza. Mukazi wattu yafunye paani n'amulema n'okulya. Omunyumiza KFC. Nga omunyumiza KFC, nga paani yagenze omulumako Mu birundu ng'akaawa. Ng'akaawa n'okaawa bamukozesezza. Bamukozesezza na biwunga bya muwogo biri awo tebitegeerekeka. Kati gwe oli munyumiza KFC. KFC ng'akukolako emikolo. Mbu lusaniya lwa gundi. Genda na okulabika obulungi kya butonde. Genda ne bw'olabika obulungi ng'olina omusajja akuteekamu ssente. Ne bakubuuza onenga olabika bulungi, ah, bagambe nze eteekamu. Nze neeteekamu. Iwakiri bagambe nti taata wange, munnaye. Taata wange mbadde awo nanjokyayo. Waliwo ne bataata nga tebanyuma kwogerako nti taata wange yanjokyezza. Nga tebanyuma. Weeyiiya. Nje akalima akola akenkola ako. Ke kandabisa nga bw'ondaba. Ebyo nno byonna oba ogenda kuba olina bye weewaze. Mulekere awo boyfriend yakakutwala ewuwe, wakayumba wakakayingiramu katono, enkeera lubaleese bonna bajje balabe oba bunaku. Olowooza kiki? Nkuza. Butakuzibwa bu. N'obunaku mwebuli, n'obukopi, n'obusiru. Oba obukopi. N'obusiru. We wagenze tonawezaawo na mwezi. Ah, nze kati ndi, nze ndi Nigeria. Ate bonna omuntu yajerwa Nigeria ntinda. Nigeria yevumisiza Konka Nansana okufa. mukama, konka mukama. Nigeria yevumisiza Nansana okufa obufi. Ogenda kuwulira ng'oli avaayo. Ayogera Nigeria. Nigeria. Nze ndi w'ekiwatre. Toyogera ku Nansana. Naye mukama. Nansana yabakola Nze ki? bantu mmwe ndi w'e Nansana. Temuneepankirako nze. Ba, Sijja basa Nigeria. Nigeria. Waliwo n'akalala akalala akadda. Ntinda. Ntinda. Waliwo n'akalala Kiwatule. Kiwatule. Abo bwe batyo, abo bwe bamala Nsenfa mu nnyonyi. Bwe bamala kwogera ebyo byonna. Nga bagamba ng'onyumiza omuntu ava Nansana, naye mmwe mmwe. Kebalitegeera nti ettuufu liva wala, bajja kumanya. Mbeegayiridde, omulenzi yakakutwalako ewuwe, bane temutusomboolera bantu, totusomboolera, abeerawo okwo. Bane mweraga ki? Weeraga ki? Abantu bw'obagamba nti obulamu buno. Weeraga ki, muganda wange? Abo abantu b'olimu babi, w'olikitegeerera ng'obudde bwayita dda. Ate nno munaye nkubuulire, ebbwa eryo okusaka amasira ligasaka late. Waliwo famire gye nali mmanyi, nga famire eyo baana bawala. Kati ngenda kugezesa nga Jacobo, erinnya nga Jacobo, kubanga musajja. Mbadde manyi Jacobo Olanya. Jacobo. Kaŋŋambe kale kandeete Dennis. Eh, awo nno kale. Eh, kati nga Dennis bw'ajja, ayinawo girlfriend awo. Bw'ajja n'amusangawo, kati n'agamba, "Let's go for lunch." Bagenda ku lunch. Bwe batuuka eyo, ng'abaana abawala abo, Dennis bw'ajja, "Let's go for lunch," nga bajja, girlfriend ajja, ng'alyoka ayita Hadija, Nakimuli, bonna nga bagenda, ng'atwalayo ng'abalala bameka, bano oba bataano, nga bagenda, nga balya, ng'asasula, ng'abakomyawo. Naye lumu naliwo, najja ng'oli girlfriend we taliiwo. Amba eh, kubanga kyalinga bonna n'oli bw'ajja naye bwebutyo. Kati ono bwe yajja namugamba ati, "Hamba gonda munoonyeza sita ali ludda?" Nagamba ataliiwo. Namugamba, "Eh, kale kaŋŋenda." Nagamba, "Ate nze siriiwo." Kitegedde. Eh, ate nze siriiwo. Okitegedde. Eh, nze wendi era nange kyemisana nkyagala. Bwe baliyiga okuba n'emizi. Nze nyina omwami omu nabadde ndaba. Era bamaliriza bubi, naye nga maama omu, taata omu. Bino ebintu byenjogerako n'abasajja bwe mutyo. Nze nyina omusajja omukulu mu myaka gwe nalabye ng'ayogera, "Nali nafumbirwa ekizungu, ekizungu nekinkola kitya, ate kati nanobye." Eh. Ate neŋŋamba, ebyo babiteeka, obiteeka mu public?" Byali byali wakati wo n'ekizungu kye ekikadde kyo. Gwe musajja gwe weetegedde, weesooti ng'emyaka gy'olimu oli mujaffe Era ye mmanyi. n'okunsinga. Weetegedde. Embwa ekizungu, ate kakati kyalowooza, ate poliisi bwe yajja n'embeera eyo. Ani abikubuuzizza? Baakusibye, tewakomyewo wammwe Uganda. Eh, mbu ate kati ntegeka kivulu. Nze ekyo ekivulu sikigenda namu. Okigobi. Mba sisobola nakigendamu. Omuntu aba talina makulu gaddako ng'oyo omusangawo. Byenjogerako bimanyi, nze simwatudde linnya, era temuneekwasa nti nina gwe nsonzeemu engalo, naye ye yeetegedde. Mbw ate ekizungu aye nazaala ekizungu, gwomanyi n'ekizungu kye ekikadde, tewaliwo yali akikusibyeko, gwe wali okyeyagalidde. Kakati tukusuubira okuba nga ebyafaayo byammwe n'ekizungu kyo n'ekizungu kyo, Eh. ffe eno tetwagala kubitegeera. Ffe tukulabye okomyewo, tukuwelcominga. Eh? Kati tuula waka. Eh, tuula ewaka. Nywera. Eh, kiringa nga mwana bw'anaaba nga yafumbiddwa, nga yali yadduka buddusi waka, n'agenda n'akomawo, ng'omubuuza nti, "Ebbanga lino lyonna obaddewa?" Sirika mu welcoming. Yakugambye nti, "Taata, Period. nkomyewo." Eh, no, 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 genda ne kumpewo kola, tulaba nga kyabuto. Ate no munange musajja mukulu. Era Si mukulu. mwana muto. Era naye mubiru. Mubiru ndeka nga tunatera okuva wa tunatera okuwunzika. Njagala abantu bano, maye abamu balwawo okubitegeera, naye bagamba bannaaye beefuula nga abatabitegedde. Kati ngaako bagenda kwefuula nga abatabate. Agambye talina gwalumbye, Sira gwe talina gwaleese. Kati ogenda kulaba akafaananyi bagenda kaleeta be bakateeke. Bamanyi ebemwemu banaaba bakuba naabaayo. Nze sina gwe ŋŋambye, wabula nze gwe nalabye namulabye. Akasembayo. Mbaagala nnyo bantu mmwe, wabula mbasaba, ebigambo byenjogera mwaba mpaatiikako nti ndi ssenga, nkiddamu, siri ssenga, wabula ndi musomesa. Am a professional teacher. Mbasaba bye mbasomesa mubikwate. Mubikwate. Ate bibayambe. Ate bibayambe. Londamu ebyamakulu ebya 3 by'oba otambulirako. Mwana wattu nno bijja kukuggusiza. Naawe anoonya anoonya Anoonyamu ensobi. Naawe gigyeemu ogikozesa bulungi osobola okunyumirwa eduniya eno mwe tuli. Bw'obeera ng'olaba ebintu nga bigasa, byongereyo. Mazima. Bisharinge n'abantu abalala. Eno media ereeta buli kika kya muntu ayogera buli kika kya kintu. Mubyongereyo buli kyolaba nga kyamakulu, kagyemu, kateekeyo, kwongereyo, kasaasaanye, n'omulala atagirabye osobola okuganyulwamu. Mazima. Yes. Ndowooza tetuyinza kusukka wano. Katubaagalize olunaku olulungi. Olunaku olulungi. Obudde obulungi. Naye nga tusaasira, nga tuva wano tusaasira bonna abaviiriddwako Baviiriddwako. abantu bammwe. By the way, kituufu, Tronas, omukyala MP waffe yafudde owakalangala. Bambi nsaasira nnyo abantu b'enju eyo. Ebigambo bigenda kwogerwa era Bingi. bikyayogerwa, naye mbasaba mugume. Ekirala, amatu gammwe temugawa nnyo bantu. Ennaku kugabagane kubasajjulira kiwundu ekyo kugaziwa nnyo. Naye Katonda abagumye ate nnyo abaana. Omukyala oyo abadde muzadde. Ekirala kye mbadde mumanyiiko nga muntu w'abantu. Omuntu oyo gwe twaviiriddwako mpagi Luwaga Tronas. So mbasaasidde nnyo abantu b'enju eyo. Mukama abagumye. Mubeere bulungi. Mweraba. Mweraba.